Banji mwakola applications amwe eze Canada eranga ndi wano Uganda 256 nenafunye okusisinkana abantu basatu eggulo ngabangamba balinze emyezi 12 emyezi 10 emyezi 8 waliwo ne yangambye yadde alinze emyezi 19 nembagamba mwina IRS account zamwe musobola okuyingira mu account zamwe kirungi wabadde ko omu asobola okubanga asobola okuyingira mu account ye nemugamba tugende kwali ku website ne tubanga tusobola okukozesa system yokubantu osobola okuchecking status ya application yo ne tuteka mu email ne password ye ne tukebera twagenze okukebera mukazi watu oyo nga baamumma n'okumumma nenga decision baagikola mu November ng'ennaku z'omwezi ameka asatu ne tubaako n'omulala gwe twakontaktinze agent we oba we muntu eyamuyambako n'atuwa details ezo ne tusobola okuyingira mu application ye omu ku bo nga baamusaba dda n'okuweereza passport ng'eyamuyambako agent naye kennyini tewali amanyi jukira balina temu gye bakuwa okubeera ng'osindise passport kati gw'obanga tomanyi kuyingira mu account yo waliyo update gye bajja okuteekayo ng'ey'okusaba passport nga kituufu tuwabikebera mwabalinda mugende mu kontakiti ng'abaabayambako bw'oba gw'abyekolerako beera nga okeberako every week olabe oba waliyo any update abe n'ekirala mulikingeeko bulungi email zammwe nga any update ekolebwa mu account yo ERC osobola okufuna notification oba si kyekyo nga tofuna notification beera nga osobola okukola ki okuyingira mwokebere bannaffe abadde bakomplaininga nze nmaze ebbanga ddene tebanzireyo ng'ate nkimanyi naawe alaba vidiyo eno oyinza okuba oli awo olinze kubanga abamu temulina na login details ezo abaabayambako tebazibawa n'osanga olina obeerawo omwaka mulamba bino ebintu by'okutambula omuntu w'atandika application obanga asabye visa aba talina kyayagala kukola niweebeera bizinensi oli talina kyayagala kukola abeerawo n'alinda decision paka lwe banaamuddamu tobeeranga abantu bano ng'olinze bulinzi gwe agent wo oba omuntu eyakuyambako okulwaningira application yabaako updatinga nammwe mwebeereremu mukebere ebintu bino baba baakumma soma refusal letter nsonga kye yakummisa abamu n'ekirala njagala obbawayo tekiniiki oba akakodi akapya oba update gye baakoze abantu bali abatambudde omwaka oguwedde abangi baba wazi visas nga ne travel purpose yaggwako ne basigala nga bakuwaaki bakuwa visa saawa zino decisions eziriko bakumma nga travel purpose yo yakola ki yaggwa gwe akyalina kesi eri ku pending making a sure nti ofuna new travel purpose ojyataakingeko ologinga into your account eyo IRSC n'ogenda ku additional information n'okyusa n'oteekako purpose eya travel endala batuuka okukola decision ng'olina reason eya travel endala so ekintu bino bikulu nnyo mubeere nga muloginga in mu account zammwe musobole okulaba nti mufuna updates dani okubeerawo n'olinda agent paka lwana akuddamu simanya nnizo omwaka mulamba abamu baabaddamu dda naye temukimanyi abamu n'abamu baabammadda naye nga temukimanyi buli kyokolakola mangu za update nzibawadde.